teyakebuuzaako busenga yakebuuzaako teyaliyogedde byayogedde kati kankubulire gwe Dr. HILDERMAN mpuliriza bulungi tuli mu revolution yonna ebeeranga munya. Dr. HILDERMAN ayisizaamu His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu amaaso bano balowooza nti bw'ofunamu ku linnya otandika okwambalira omukulembeze mu kibiina ky'enini UP buli akola erinnya alowooza nti agenda kufuuka muwabuzi wa His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Sooka owulirize ebigudde ku Dr. HILDERMAN oluvannyuma lw'okulumbagana His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Yakolamuko ku nsobi teyakebuuzaako busenga yakebuuzaako teyaliyogedde byayogedde kati kankubulire gwe Dr. HILDERMAN mpuliriza bulungi tuli mu revolution yonna ebeeranga munya. Party ku revolution president gyazanya gwe mutwe gwa revolution segedde mwe muli byenkira mikira n'ogutemako gumira ukategedde ensonga lwaki ne bwota yasindika uma wakyasobola okujjayo bakisekka wakyasobola okujjayo n'abalala naye okujjawo Kyagulanyi tuyinza okutambula emyaka emirala 15 okuddamu okufuna omukulembeze oba omuntu yenna ajja ng'alina mentalite ya Kyagulanyi. Tetugenda kukkiriza muntu yenna kujja kuzannyira ku Kyagulanyi. Ekyo kitegeere, ako kategeere, tetugenda kukikkiriza. Mbuti wawa Kyagulanyi principle samuwa magezi gwe Dr. HILDERMAN mundu yo muli mu bintu bino gw'okyasobola okubanga okuuma kifo kyo kyabwa MP. In fact nebyo byoyogera okyasobola okubanga waweereddwa ssente nga bakugambye nti ne bw'otadda kisanja kirala tusobola okukuweeza ebisanja birala 2 kati ozze oyagala okugezaako okutta ekigendererwa kyaffe omulamwa gwaffe. Tetugenda kukukkiriza HILDERMAN. Waliyo n'abali mu nsonga zino nga bo omulimu gwabwe kuwolereza, nga bo omulimu gwabwe abakulembeze tubawe chansi, tubawe muka chansi. Tetukuba mu bakulembeze bitulire kankubulire nze siri wa kibiina, nze nabaga siri wa kibiina, siri wa NUP. Nsobola okujja nempagira NUP naye siri wa NUP. Ukategedde ate okuwagira tiimu nsobola okulaba ne ngamba oyo Magwaya gola azikuba bubi. Yes, ukategedde ontegedde oba onfunye kati gwe ali eyo nga gwe omulimu gwo kuwolereza buwolereza. Nsobola okumanya nti ono tiimu agivuga agitwala walala, ono tiimu agivuga agitwala walala. Tujja kubuuza mmwe ba HILDERMAN gye mutuvuga mututwala. Mwagala kutufuula ba politician Museveni bw'ayagala, ayagala tugoberere ba politician. Leka nkubulire eno tuli mu revolution. Ba politician bonna ababeera mu revolution bayina goberera bugoberezi so si kubagoberera. Oshegedde muyina kukola bye twagala bye tubagambye, naye gwe otandika okwefuula omugezi n'ozannyira mu musaayi gw'abanna Uganda position mwoli ekyayimiriramu abantu 1,000 abakyasobola okujja. Ekyo kitegeere, okategedde mwe mulinganga mikira ku munya dine bw'ogutemako omulala gumeruka naye omutwe tegukwatwako. Temugenda kutuzannyirako. Bwe muntu yenna ali mu bino ebintu ng'okyawolereza politician ye gwaba tamanyi nti leka nkubulire nti waliyo omuntu akola jini nga yagikoze eriko damage eriko ebituli nga naye design. Kati gwe n'olaba abantu abamu ng'omulimu gwabwe kugamba olina jja n'akola ensobi ye ng'ensobi agikoze agimanyi akoze design ye. Gwe ng'omulimu gwe kujja kuwolereza. Twesiga abakulembeze baffe ndowooza mubalaba mu ababawa chance. Nze sibawa, nze mbakubirawo, nkubirawo nze. Ukategedde ate okuwagira tiimu nsobola okulaba ne ngamba oyo Magwaya gola azikuba bubi. Yes, ukategedde ontegedde oba onfunye. Kati gwe ali eyo nga gwe omulimu gwo kuwolereza buwolereza. Nsobola okumanya nti ono tiimu agivuga agitwala walala, ono tiimu agivuga agitwala walala. Tujja kubuuza mmwe ba HILDERMAN gye mutuvuga mututwala. Mwagala kutufuula ba politician Museveni bw'ayagala, ayagala tugoberere ba politician. Leka nkubulire eno tuli mu revolution. Ba politician bonna ababeera mu revolution bayina goberera bugoberezi so si kubagoberera. Oshegedde muyina kukola bye twagala bye tubagambye, naye gwe otandika okwefuula omugezi n'ozannyira mu musaayi gw'abanna Uganda position mwoli ekyayimiriramu abantu 1,000 abakyasobola okujja. Ekyo kitegeere,
Okategedde mwe mulinganga mikira ku munya ndine bwokutemako omulala gumeruka naye omutwe tegukwatwako temugenda kutuzannyirako bwe muntu yenna ali mu bino ebintu ng'okyawolereza politician ye gwaba tamanyi nti leka nkubuulire nti waliyo omuntu akola jini nga yagikoze eriko damage eriko ebituli nga naye design kati gwe n'olaba abantu abamu ng'omulimu gwabwe kugamba olina kya n'akola ensobi ye President wa Dr. HILDERMAN awo watuuse yatandise okwagala okuwabula His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Bannakibiina ky'NUP bakugamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina abawabuzi be abamumala. N'olw'ensonga eyo bannabyabufuzi bangi abakikozesa nga advantage kubanga manyi nina position mwentudde nina obuyinza obuwabula His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Awo bannayuganda bwe batakkiriziganyizza na bannabyabufuzi abafaananako ng'abo. Y'ensonga lwaki His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yabadde akyusakyusa mu bukiiko obwa paalamenti ekifo kya bwa leader of opposition yaggyeko Mr. Mathias Mpuuga Nsamba n'ateekawo Honorable Joel Ssennyonyi. Kyasanyudde nnyo bannayuganda ne bagamba nti Mr. Mpuuga abadde w'amasuuti nnyo ng'ebintu bye abikwata mu ngeri ya kintu kikulu. Kyokka nga Mwami Museveni okumuggya mu buyinza teyeetaaga mukwata mu ngeri ya kisajja kikulu. Eweetaagisa ekibuli kiba kyetaagisa. Kubanga bwe mumukwata mu ngeri ey'emirembe awo muba temusobola kumuggya mu buyinza. Bannayuganda baba bagenda kwesiba mu kubonaabona bwe babonaabonedde emyaka 47 gyakulemberedde eggwanga Uganda. Era kyova olaba nti kyasanyusizza bannayuganda. Kati ensonga zino ez'abasajja bakulu bano okulaba nti bamezeemuuko ku malala baagala okwefula nti be balina okuwabula Kyagulanyi Robert Ssentamu. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu buli kintu kyagenda okukola asooka kirowoozaako ne kyanaayogera akirowoozaako. Tewali statement gy'ayinza kufulumya ng'emusimattuse busimattusi. N'olw'ensonga eyo bannayuganda awo we bagaanidde okukwatagana nammwe bannabyabufuzi abavaayo okwagala okwambalira His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Oyagala okugezaako okutta ekigendererwa kyaffe omulamwa gwaffe tetugenda kukukkiriza HILDERMAN. Waliyo n'abali mu nsonga zino nga bo omulimu gwabwe kuwolereza nga bo omulimu gwabwe abakulembeze tubawe chansi tubaweemu ka chansi tetukuba mu bakulembeze bitulire kankubuulire nze siri wa kibiina nze ndabaga siri wa kibiina siri wa NUP nsobola okujja nempagira NUP naye siri wa NUP okategedde ate okuwagira ttiimu nsobola okulaba ne ngamba oyo Magwaya gola azikuba bubi yes okategedde ontegedde oba onfunye kati gwe ali eyo nga gwe omulimu gwo kuwolereza buwolereza nsobola okumanya nti ono ttiimu agivuga agitwala walala tujja kubuuza mmwe ba HILDERMAN gye mutuvuga mututwala mwagala kutufuula ba politician Museveni ayagala tugoberere ba politician leka nkubuulire eno tuli mu revolution ba politician bonna ababeera mu revolution balina kugoberera bugoberezi so si kubagoberera oshegedde mulina kukola bye twagala bye tubagambye naye gwe otandika okwefuula omugezi n'ozannyira mu musaayi gw'Abannayuganda position mwoli ekyayimiriramu abantu mutwalo abakyasobola okujja ekyo kitegeere okategedde mwe mulinganga mikira ku munya ndine bw'okutemako omulala gumeruka naye omutwe tegukwatwako temugenda kutuzannyirako bwe muntu yenna ali mu bino ebintu ng'okyawolereza politician ye gwaba tamanyi nti leka nkubuulire nti waliyo omuntu akola jini nga yagikoze eriko damage eriko ebituli nga naye design kati gwe n'olaba abantu abamu ng'omulimu gwabwe kugamba olina kya n'akola ensobi ye ng'ensobi agikoze agimanyi akoze design ye gwe ng'omulimu gwe kujja kuwolereza twesiga abakulembeze baffe ndowooza mubalaba mu ababawa chance nze sibawa nze nkubirawo nze okategedde ate okuwagira ttiimu nsobola okulaba ne ngamba oyo Magwaya gola azikuba bubi yes okategedde ontegedde oba onfunye kati gwe ali eyo nga gwe omulimu gwo kuwolereza buwolereza nsobola okumanya nti ono ttiimu agivuga agitwala walala tujja kubuuza mmwe ba HILDERMAN gye mutuvuga mututwala
mwagala kutufuula ba politician Museveni bwayagala ayagala tugoberere ba politician leka nkubulire eno tuli mu revolution ba politician bonna ababeera mu revolution bayina goberera bugoberezi so si kubagoberera